sebo tukwamiriza webale byonna era mwekale tukoma nsibi webatyo bagenda senga amasaba olutuuka ekyamazima mutunyumize ng'ebiri mu katabo ka mukwano gwange Damba Andrew nti awo olwatuuka kinatwala bulungi eyatambudde twagala abantu babeere mu mbeera ya kiyongolero okutegeeza katono enjumoli yetwala mukadde waffe muteerabirwa bench wano kagimu engalo zakugwa nyingi nnyo olw'ensonga eyo era muno omutima gwe tulina gwe gumu omuzimba ogw'edda ogw'enkola eyeyassembayo sikiriza kuwekono tatakati yali agambye nti yayimiridde mu kifo ekyo n'agira ate n'ateeka okugulu eno kati naye n'abaga wotamero kiragala munda simanyi kalayi funawo mumpandiikire omumpeereze nga naye waakuno nzikiriza waakuno abeera wali emmanga ewa wali emmanga nzikiriza nkutegeeza taata nti wano wentudde